okwogera ne Katonda buli kumakya. Yensule namu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Nnina essanyu ate n'enkya eno okukubuuzaako nti wasuza otya muganda wange ne mwannyinaze. Neebaza Katonda bw'oba nga ddala gwe gwe twatandika ffenna wiiki ate tutuuse ku lunaku luno ng'okyasobola okutuula n'olaba pulogulaamu eno ensulo ey'enkya wamu nange omuweereza w'enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo Juko Grace Muzeeyi okusinziira ku SDA Church Kazo Makerere District. Ekyo nga kirabo kya muwendo. Ekyo nga kirabo eky'omukisa gye tuli kubanga bangi nga weekend basobodde gimalako naye ggwe ogimazeeko. Bangi nga wiiki eno munaye tebagendedde bulungi naye ggwe okyasobola okufuna yuno n'akaseera n'otuula n'olaba pulogulaamu eno. Bangi nga mazima wiiki eno bagimazeeko tebamanyi obanga ddala wiiki ejja banaagitandika. Naye ggwe munnange oyinza n'okuba ng'oli awo ng'olina n'enteekateeka ennambulukufu obulungi eya wiiki ejja. Kyenva nkusaba muganda wange ne mwannyinaze, nga Katonda bw'abadde omukisa mu bulamu bwo, naawe fuuka omukisa eri mukwano gw'oyo abadde tannaba kutegeera pulogulaamu eno okusobola okulabika ng'ajja naye agirabenga buli kumakya, okusobola okulabika nga naye agibeerako buli kumakya naye bulijjo ng'atandika olunaku alutandikenga ne Katonda bw'atyo naye amufuukira omukisa mu bulamu bwe. Anti omukisa guva mu kuwulira Katonda ky'agamba, kati bw'okitambulirako olwo n'osobola okulabika nga obeera mu bulamu obusobola okubeera nga buwanguzi. Kati tukansaba nga bwe tuli mu kwongera okuteekateeka ebirowoozo byaffe olw'ekyokuyiga kino eky'olwaleero, eky'enkyene ey'olwaleero, nkusaba nga nkwegayirira tegeezaako omulala nti ye ssaawa eno, tegeezaako omulala nti ke kaseera kaffe ka pulogulaamu ensulo ey'enkya ku Free ABN, ntegeezaako omulala nti ke kiseera kyennyini olwo nno nga bwe tutendereza Mukama mu luyimba luno. Away.
ye antu se jali kutusa wale jo kubusa na wakwe wende nyumi biriza ni kumbula muye. Webali nyo webali edela gwe achitutenga chansonga mugana wangene mwanyinaze okutegeza ako muntu omulalo oyo ndi programu ya Ensulo Ey'enkya ku free ebyeni etuse. Webali gwe gwebategezeza ako nota chitwala nga ekitalina nnyo makulu nawe nosalawo bwotyo no tuninga bwotyo no tula okusobola okulabikanga ogoberera wamu mu byokuyiga bino. Mukama akuwa omukisa era nkusaba nsaba mukama ayongere okufukira omukisa. Ekyokuyiga kyaffe ky'onaku lwayo kiriko omuntu ogamba nti baluŋŋamya baluŋŋamya ab'obulimba oba malayika wa Katonda. Baluŋŋamya ab'obulimba oba malayika wa Katonda. Katusabe. Mukama Katonda webale olw'omukisa gw'obulamu gw'otuwadde. Gwengo otuwadde obulamu mu nsi muno mulimu omusajja gwe bayita sitaani ayagala okubutubbako. Era mu kukola kwe ayise mu bannabbi n'abaluŋŋamya ab'obulimba. Tukusaba okuyita mu ky'okuyiga ky'enkyene ya leero yogera gye tuli okutwongera okututegeezesa butya bwe tuyinza okuwona n'okusimattuka abantu abafaanaganako ng'abo. Linyali ya mkama Yesu Kristo tusabye n'okwegayirira. Amina. Amina. Baluŋŋamya ab'obulimba oba malayika wa mukama oba wa Katonda. Bayibuli eyogera ebigambo bwe biti mu kitabo ekya Zabbuli ngamba nti mu nnyimba zino eza Zabbuli cheya chenda mwemu era ekitundu kyojjo kugamba ekya 11 ne 12 agamba atya agamba ebigambo bino kubanga alikulagiririza bamalayika be bakukume mu makubo gogona uwo mukwana ngamba gwao akeddu okulaba ebigambo bino ulire essuubi ulire ebigambo ebireeta essanyu agambye nti newankubadde ng'ensi eno erimu ebizibu newankubadde ng'ensi